eyaguba embalakaso. Embalakaso ntegeeza waggulu wansi wanga wakava ku nnabunnya naye awo mu bisambi sambi awo waggulu wansi wa nnabunnya awo naye nga ng'okkirira eno mu bisambi nga waaguba mukwano wuliriza vidiyo eno ogimaleyo ate kwata peni n'olupapula okole ki owandiike ne bw'oba oyina mukwano gwo ne bw'oba tekinnakutuukako gukwata peni n'olupapula tomanya kisobola okuba nga tekinnakutuukako naye ate ne kikutuukako eyo mu biseera ebijja osobola okuba nti obadde teweeyonja bulungi nga teweeyonja kimala nga w'onaaba weerekamu amazzi n'owerekako ebyovu ne waguba nga tonaaba nakutukula onaaba misinde eddakiika ki ddakiika emu n'odduka kisobola okuba nga kivudde kwekuuba ng'ebisambi ebyo byekuuba ng'otambula okitegeera ne bijja ne bigenda nga buli we byekuuba bigenda bikola ki nga waguba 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 kati omukwano oba olina okwefaako omubiri ogwo ne gukola ki ne gufaanagana ne gunne waagwo nga wano w'ofaanana n'embalakaso we zirina okufaanana okitegeera kati ojja kunkwatira kyukamba omublendinge bulungi gwe munnaye woba tolina blenda osobola omusotta n'omusotasotta bulungi nnyo n'omusotasotta bulungi n'afuuka ng'obuuki kubanga ye olredi alimu otuzzi okitegeera n'afuuka ng'obuuki kyukamba oyo w'omusotta gattamu tamiriki ngamba ekinzaali ekya yero tamiriki ekyo ekinzaali ekiganda ekya yero bitabule bulungi oyiseewo eddakiika nga 10 awo ku bisambi ebyaguba omala oyisaawo eddakiika nga 10 ng'omasaajingawo mukwano okole ki omale obiggyewo na ofuna akagoye akakotoni n'oteekako otuzzi oba tubugumamu katono okitegeera n'obiyisaako awo n'ogenda okukola emirimu gyo ojja ekirala ekyokubiri ojja kunfunira lemoni naye ejjamu juyisiwe okitegeera kamula juyisiwe oteekemu era omubisi gw'enjuki oteekemu n'essukaali katono okitegeera naye okole ki obitabule mukwano oyiseeko awe waaguba omala okuyisaawo ddakiika nga 10 ng'olabira ddala mu butuufu okuubye ng'omasaajinzeewo bulungi awo era obiggyeko n'akagoye akakotoni kamulimu otuzzi tutono awo okole ki ogenda okola emirimu emirala ojja kunfunira ekyokusatu ojja kunfunira akamonda akazungu okablendinge kateekemu nayongeramu kyukamba naye mu blendinge buno akamonda akazungu kajeeko ebikuta oblendinge oblendinge ekyomunda n'ekyukamba obigatte wamu era oyiseeko omale onaabeko ddakiika 10 okitegeera kakati era ojja kunfunira ennyaanya eyo era nayo gisottesotte onteeremu tamiric powder ekinzaali ekiganda ekya yero bitabule wamu mukwano era ogiseeko okitegeera ojja kunfunira ekigaji ekyo jjako ekiriba ekyokungulu okitegeere twagala kiri ekinyama ekyomunda nakyo kikiblendinge nakyo omale oyiseeko okitegeera ngenda kugamba bingi gwe kyosobola okufuna kyosobola okitegeera era ojja kunfunira omubisi gw'enjuki ogattemu yogati ogattemu tamiric powder ekinzaali ekya yero okitegeera omale okole ki obitabule era nabyo oyiseeko eddakiika nga 10 omale okole ki oyiseewo awo waaguba omale oddire onaabewo okitegeera era ojja kunfunira era akammonde kablendinge bulungi kafukegotte okasottesotto kafukenge obuugi okitegeere ogattemu omubisi gw'enjuki bulungi nnyo onaamala okugattamu omubisi gw'enjuki mukwano yisaako masaagi nga sigawo olina okuba nga olina obudde ddakiika nga 10 omala okumasaaginga wo ddakiika nga 10 mukwano
awo okole ki ujjeko unabewo mukwano ujja kuba bulungi bijja genda mpola mpola mu tata w'abaana agende agenda mulimu n'abakyala abaagala okwambala nga bupale oba empale nga nnyimpi bishoti shoti naye ng'ate ebisambi byaguba gw'oli mweruyeru eno kyokka ate ebisambi byaguba oba oswala oba okitegeera oba ne tata w'abaana okutunulako agenda okutunulako eno waggulu mukwano ng'oli mukyamufu nnyo bulungi nnyo naye okutuuka mu bisambi nga byaguba kiswaza okitegeera kiswaza mubadde mukimanyi nti osobola okuba nti ng'oli mu kale ng'oba oli wakatakketakke mu feesi naye nga wano mu kifuba owatawa yakibwa musana nga weeruyeru n'ebisambi bino kuba abamu tibambala mini okitegeera nga byeru kaakati agenda okutunulako ng'ewalala wonna weeru omugongo mweru naye ate ebisambi nga biddugavu kati mukwano oyina okwefubako okitegeera okole ki naawe kennyini oba weera mu butuufu omubiri gwange gwa kala mmeka guno okitegeera oba oyina okweraba noweefaako nti newoba nti oba goba toyina taata w'abaana okitegeera osobola okulwala omuntu yenna ajja okujjanjaba mu butuufu kisobola okutuukako n'olwala okitegeera omuntu ajja okujjanjaba akutunulako nga wenna waguba embalakaso kiswaza oba nkitegeera buno kati mwefeeko abakyala abali mu biyumba omubisi gw'enjuki gubeeramu akamondi kabeeramu kyukamba abeeramu ennyaanya zibeeramu lemoni abeeramu mukwano bikwate ogende weefeeko genda mu kisenge kyo weefeeko oba mu kiyiga eyo weefeeko okitegeera ekintu ekyo naye nga mubeere bulungi n'abatali mu biyumba abali e Uganda abali wa byonna mbyogeddeko ebigaji okitegeera ebigaji byonna mubeere bulungi mbaagaliza birungi byereere kyeyalinga commentinga likinga.